twebaza nnyo Katonda ffe tweyanze gula omukisa gw'otuwadde mu kiseera kino nga tusabuukulula ebigambo ebitukuvu, tusaba eddoboozi lyo lyogere naffe, Mwoyo Mutukuvu alungamye ebirowoozo byaffe era anyweze ekigambo kyo ku lulimi lwange. Ffenna nga bwe tuli wano ebigambo bino bwe tuteeketeeke olw'enkyukakyuka enene egenda okubaawo Kristo bw'aliba alabise ku bire, tuteeketeeke okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Kiki ekiri mu kikopo? N'abagambye dda nti ekikopo kino waliyo abakitegeera obulungi era bw'otunulira ebinusu ekinusu eky'Evaticaani kirimu ekikopo ekyo waggulu nga waliwo kye tuyita kiki kyolengera waggulu ku kikopo ku gundi ku kinusu njuba kyoleka nti ekikopo kino bonna abantu kibayita mujje mikwano mujje tusinze ki enjuba nga Katonda ayita ababe basinzeyo omutonzi nannyini kikopo kino abayita basinze ki. Teweerabira Babilooni eyasooka enjigiriza enkulu eyalimu kwali kusinza nga ki njuba bane muddemu n'amaanyi kusinza ki. Kati tweyongeddeyo era ndowooza n'ekinusu bw'okyetegereza kino eky'ekikumi ekifaananyi okiraba bulungi nnyo era kyoleka omukazi olengera omukazi ng'akutte ekikopo. Ku mime tugenda okuzuula essaawa zino ebiri mu kikompe bikiikirira ze tuyita enjigiriza n'emikolo egya Babulooni ey'omwoyo. Tuliwo mikwano gyange emisango egiri mu kuvunaanibwa Babulooni eno eyaki ey'omwoyo. Omukazi atudde ku nsolo ya mitwe emeka 7 erina amayembe ameka 10. Malayika agamba Yokaana sooka ojje muganda wange. Omanyi bamalayika tuli baganda baabwe, mwikimanyiko ekyo? Jangu nenkulaga era yamutwala mu ddungu amulaga omusango ogugenda okuvunaanibwa malaaya ono luki lukulwe. Musango ki? Tutandise njagala olabe omusango emisango egivunaanibwa malaaya ono lukulwe gwe twazudde edda mpozi ekkanisa ki abajjukira obulungi kanisa gye twazudde wano Ekereziya Katolika. Nze siri mu kuvumirira Ekereziya Katolika. In fact ndabika nda n'emikwano gyange Abakatoliki bakoze ebirungi bingi wano mu Uganda. Batuzimbidde amasomero kanjogereko bannange sikaaki, batuzimbidde amalwaliro n'enguudo ezo ezimu kirabika kampuni zaabwe ze zizimba. Kale bannange tubeebaza mu ngeri ey'enjawulo naye obunnabbi bwa Bayibuli bukiise mu bo. Mwe malaaya omuki malaaya lukulwa ono ow'omusango. Musango ki ogumuvunaanibwa? Ogusooka guugwo Ekereziya Katolika malaaya ono lukulwe atudde ku nsolo ey'emitwe 7 n'amayembe 10 ng'eri ku mazzi avunaanibwa omusango ogusooka ogw'okubangawo oba okugunjaawo okutukuza Sande. Ate nsoma wano statement egamba nti this change was not at first attempted openly. Abantu tebavayo binaga nti kati tukuuma Sande. In the first centuries the true Sabbath had been kept by all Christians. Mu biro ebyasooka ebyekyasa ekyasooka muwuliriza mikwano abantu bonna baali bakuuma Saturday Sabbiiti Abakristaayo bonna. Naye ayongerako n'agamba that the attention of people might be called to the Sunday, it was made a festival in honor of resurrection of Christ. Olw'okwagala abantu okukuuma Sunday, omanyi kye baakola? Abamu ku batheologian Abakristaayo mu biseera ebyo baagamba nti bannange tujjukire okuzuukira kwani? Kwa Yesu. Nadde mpuliriza ku ba scholars abasoma history, church history nga bagamba nti kye baakola ne bagamba Friday mugimanyi? I mean Saturday. Sabbath. Olunaku lubeere lwa kusiibirako. Let's fast on Saturday and feast on what? On Sunday. Kwegamba omanyi Abayudaaya baalina omukolo baalinanga enkola nga buli Friday basiiba, kati ku Saturday ne babeera mu kusanyuka lwa Sabbiiti. Kiraba? Kati bano kye baakola ne baga nedda
ekyo bannange namwe muleke kati ku lunaku luno tujagulizeeko okuzuukira kwani naye olunaku oluludirira tukole ki tusiibe. Omuwandiisi agamba nti religious services were held upon it, yet it was regarded as a day of recreation, the Sabbath being still sacredly observed. Saturday bagenda basigala bagikuuma naye nga si nnyo. Kati wuliriza kano akasembayo wano, vast councils were held from time to time. Owulira obukiiko bwebatuuza bagenda babutuuza bakoma bwebatuuza biki ebyavaamu, in which the dignitaries of the church were convened from all the world. Abantu bonna ab'ebitibwa abakukunavu mu makanisa ne bakuŋŋaana okuva amawanga agaki ag'enjawulo bwe bajja ki ekyaddako. In nearly every council, wuliriza kino, the Sabbath which God had instituted was pressed down a little lower, while the Sunday was correspondingly exalted. Sabbath ne bagenda nga bagisindiikiriza mpola bagisiiga ettoomiko gatta enziro mpola mpola, naye nga Sande bwe bagikola ki bwe bagisitula ebire y'amaanyi mpola mu kansozi zino ezakiikirwangamu abasajja abakukunavu mu bifo eby'enjawulo abaali beeyita abakristaayo. naye in fact wano waliwo statement gye nayagadde egamba nti oba oliawo ekintu ekikyasinze okuba ekyobuzira enkyukakyuka ey'omuggundu ekereziya kye yali ekoze kyabawo mu kyasa ekyasooka. Olunaku olutukuvu sabbiiti lwakyusibwa si kuva mu kuluŋŋamya kwa byawandiikibwa naye lwaki naye okuva mu ndaba ya ekereziya ey'amaanyi gaayo. Abantu abalowooza nti ebyawandiikibwa bye biteekeddwa okwesigamwako ng'obuyinza obwenkomeredde bagenda bafuuka aba Seventh Day Advent era batukuze nga Saturday. Awugamba otyo mu Seventh Day adde manyi weerabidde eno gundi magazine si yeemabegako si yeewala nnyo 95 abamusingako ffe twali tutambula nali ngenda ne ku luzzi 95 gyojuzi wano emu ku statement endala yino giwulire. Ono ye bamuyitaani ono Constantini yayisa ekiwandiiko ekinene nsoma mu Encyclopedia Americana agamba, on the venerable day of the sun let the magistrates and people residing in cities rest and let all workshops be closed. 3:21 AD ennaku z'omwezi 7 omwezi ogwa March Constantine n'agamba nedda abantu bannange muwummuleeko. Ayogedde bubi ku lunaku ki Sunday si Saturday. Katonda agamba jjukira olunaku olwa Sabbiiti okulutukuzanga. Ono agamba nedda ekisokoleka nonkasomerako, it shall remain consecrated, sanctified, and thus the pagan Sunday dedicated to Baruda, sun god, became the Christian Sunday sacred to Jesus. Ne balutukuza eryani eri Yesu naye nga luweereddwayo eri Katonda njuba Baruda. Era ono ayongerako mu Catholic Record September 17 mwaka 1893 agamba bw'ati, Sunday is not founded on scripture. Ekyo nakyo kimanye terwabangibwa kuva mu byawandiikibwa, but on tradition, ku bulombolombo, and is distinctly a Catholic institution. Kino kitongole kyaki kya Bukatuliki. Reason and sense demand the acceptance of one and the other of these alternatives, either Protestantism and the keeping holy of Saturday. Olengedde bw'oba oli mu Protestant, bameka Protestant wano kambalengere ng'okkiriza oli mu Protestant bana mpubirako aba Protestant njagala nnyo balabako ng'okkiriza oli mu Protestant ndabyo basatu nze ndi mu Protestant nze ndi mu Protestant bannange musobola okunneegattako. Bw'oba oli mu Protestant uliriza either Protestantism and the keeping holy of Saturday. Bw'oba oli mu Protestant kuuma ki Saturday, o Catholicity oba Obukatuliki and the keeping holy of Sunday. Compromise
is impossible. Okwekiriranya tekusoboka bannange. Obeera mu Protestant n'okuuma Saturday. Owuliriza mukwano. Obeera mu Katuliki n'okuuma ki? Ekyo kitegeeza ki eri Abaprotestant abeeyita Abaprotestant nga bakuuma Sunday? Bakatuliki. Toyongerako. Baki? Bakatuliki. Yes, either he was bwana mukitegeera omusajja kyanyonyola wano mukatho bamuyita Cardinal Gibbons kyali mukulaga. Bw'oba oli mu Protestant kuuma ki? Saturday. Katwangwe. Naye bano ekyekiri ennyo ku Sabbiiti ekikulu ekyo kye twaki tugiremerako nange lwaki enemerako? Sabbath is a memory of creation. Sabbiiti kijjukizo kyaki? Kya butonzi, kiyamba abantu okujjukira nti omutonzi waffe ali mu ggulu. Teri amulaba n'aliiso, toyinza mugeraageranya na kifaananyi kyonna. Okitegera mukwano? Ekujjukiza nti Katonda wo ye mulokozi wo. Naye mbawa Sabbiiti zange ozikuuma nga kabeera akabonero wakati wange nabo nti nze Mukama Katonda waabwe akola ki? Abatukuza. Is our Savior, our Creator. That's the memory of Sabbath. Obalaba abatakikiririzaamu batuuka n'ogamba abantu. Eno statement kanjogere jjajjange omu ye yajogera bamuyita Papapo. Yafa ennaku ezo. Yagamba, the Pope says we may descend from monkeys. Tusobola okuba nga naffe twava mu ki? Tuyinza okuba nga tweyubula kuva mu ki? Mu nkima. Why? Abantu baagala beerabiza mutonzi waabwe. Kyebava bateekawo Sunday ne bayingiza namu n'ebintu nga evolution okulaga abantu nti abantu ba science bali abawakanya Katonda kyeboogera nakyo kiki? Kituufu. Kyovola abaga nti Paapa alina n'obuyinza okukyusa ebiseera okugyawo amateeka n'okukola ennongoosereza mu byonna nga mwe muli ebiragiro bya Kristo. Kozi ebimu ku byo bigamba bitya? Jjukira olunaku lwa Sabbiiti okola ki? Olwo ne bakyusa nalwo. Bagiyita Decreto di Translati. Episcopal Cap. Bana. Unaasomera eyo munayonge olulimi lulwo. Kale, awo tuveewo. Omusango omulala ogubavunaanibwa gwe guno. Omukazi ono malaaya atudde ku nsolo ya mitwe 7 ina amayembe ameka 10 ate ngeri mu mazzi sikyo. Avunaanibwa omusango gw'okuyita abantu okusinza ebifaananyi. Image worship. Kangwe ku sample. Omanyi abantu bedda abakafiri ng'oggyeko ekereziya. Balinga bo ebifaananyi babisinzanga nnyo. Obirengera awo. Ebyo byali babisaba eri mu Germany. Naye nga bibajjukiza bakatonda ab'enjawulo ne bakatonda abasajja ne bakatonda abakazi. Olengera ono Ashtoreth. Oyo asitudde omwana. Bamutuumamu Mary. Era abaana olaba naye Mary ali wali akutte akaana wane baby Jesus. Kumbe bo bali abo munda bakimanyi nti oyo ani? Ashtoreth. Wano kungulu ngaba mwe bagundi babayita omusajja yangamba bayita bagoyamu. Bagoyamu mwe nga mukola ki? Nga Maria. Ate sibe abantu bakalubira ddala ku nsonga eno. Ndowooza olengera Jupiter. Katonda Petero, Katonda omusajja ow'Omuroma bamuyitanga Jupiter. Bakyusa mu bukyusa ne bamutuuma ani? Peter. Nti Saint Peter. Naye nga bo bali ab'omunda bakimanyi yani? Jupiter. Kati wuliriza omusango omulala ogubavunaanibwa. Gwe gw'okkuliriza n'okuyitimula n'okussa ekitiibwa ekingi mu gwe bayita ani? Maria. Tukole ki? Fe abaki? Yesu mwonoonye. Ekyo sijja kirwako nnyo kangende ku ndala. Eyokuna, sprinkling, okufukirira otuki? Otuzzi. Guno nagwo musango ogubavunaanibwa omunene. Ne kandabe wano sprinkling awali okubatiza okwokunyika bateekawo kola ki? Kufukirirwa.
era ndowooza akaana okalaba akato bali mukola ki mukafukirira. Kambanyoleko mu bufunze lwaki ekintu kino kyajja. Ba theologians mu biseera ebyo bwe batunulamu ne bagamba baleeta concept oba enjigiriza nti omuntu buli bw'aba yakazaalibwa abeera mubi, nti era ne bw'oba wakazaalibwa n'ogwa wali oba osobola ogenda muki mugeyeena. Kati ne bagana bannange bano abaana bato omwana bw'afiira awo nga tetumaze kukola ki kumubatiza, taafe n'ekibi ekyo, ekibi ekisikire mukiwulire, mwali mukiwuliddeko ekyo. Eyo enjigiriza eyo y'amaanyi nnyo, ekyakanyo mu bannange bali abakwata emidaali. Oba tonayo noono oli mwonoonyi, si kikyamu naye mwonoonyi ki? So finally concept olwajja ne balaba nti babbeebi babeera boonoonye, kati olw'okubataasa omuliro gwani gwa geyeena katubabatize nga bakyali baki bato. So ne batandika obayiira amazzi, olabeerawo nga bakubako amazzi ya. Naye ng'ate enjigiriza ya Bayibuli egamba etya? Okubatiza okutuufu kutujjukiza okufa kwa Kristo, okuziikibwa n'okuzuukira kwani? Kwa Kristo. Kati ekyo Sitaani kye yayagala asangule emitwe gy'abantu ne gubeera omukolokolo oguli awo ogutakyalina nnyo makulu. In fact ne mu Looma ssebo baabatizanga n'okunnyika naye byagenda bikyuka mpola. Era mbadde nsoma wano nga bagamba nti it was not until the Council of Ravenna in 1311 AD that sprinkling and pouring were officially accepted as equally valid as immersion in the rite of baptism. Mu mwaka gwa 1311 ne bagamba nina okuyiwako otuzzi n'okufukirira byonna bikkirizibwa kati nga bwe twandikkiriza okukola ki okunnyikibwa mu mazzi. Mulengera emisango egivunaanibwa omukazi ono malaya lukulwe, kubanga naye agenda kusaanawo nga Babulooni ey'edda, ye Babulooni ey'omwoyo. Kati ensonga bannange ndowooza yeetegerekese, waliwo wano ekyokya wali kibata transubstantiation. Awo baakyankalanya tetuyita mukiyita mutya Lord's Supper. Omugaati guno mugumanyi gwe balya. Waliwo statement wano kansooke ngisome. The scriptural ordinance of the Lord's Supper had been supplanted by the idolatrous sacrifice of the mass. Papists, priests pretended by their senseless mummery to convert the simple bread and wine into the actual body and blood of Christ. Nga faaza olaba bw'asoma ebigambo ebyo n'abyatula nti awo abaakola omugaati, mbu omugaati ogwo bw'amala ogukola guba gufuuse omubiri gwani? Gwa Kristo. Wulira ekitiisa ku kino, omuwandiisi agamba with blasphemous presumption they openly claimed the power of creating God, the creator of all things. Nti wano mu kusabira omugaati guno n'envinnyo eri, in fact envinnyo yaabwe yali teringa Yesu gye yanywa, eyaabwe yali etamiiza. Gattako ne kino n'omugaati gwe baali balina gwali mu yisiti, ogwa Kristo tegwabeeranga muki kizimbulukusa. Kati mu kugusabira n'agwogerera ebigambo eby'enjawulo ng'alaamiriza, n'ogattako ne galya n'omusaayi guli mu gutegedde, envinnyo eringa omusaayi, baalinga bakoze omubiri gwa Kristo n'omusaayi gwani? Kiki kye bayigirizaawo? Nti atonement Yesu kye yakola ku musalaba tekikola ki? Tekimala. Mukitegera mikwano nti balina okuddamu ne bamukola ki? Ne bamusaddaaka abeere nga abafiirira. Mikwano gyange, saddaaka ya Kristo yaggwera luddawa? Ku musalaba. Kati nga sinayogera kiddako kamalo bajjukiza olunyiriri luno. Timoseewo ekisooka essula 2 olw'okuna n'olwokutaano, Bayibuli egamba kubanga waliwo Katonda omu, era omutabaganya wa Katonda n'abantu omu, omuntu Kristo Yesu. Ekyo mukiwulidde? Ani atabaganya omuntu ne Katonda? Ani? Kristo Yesu yekka. Kati wuliriza ekiddako.
Omusango namba 6 oguvunaanibwa omukazi ono malaya lukulwe gwe gw'okulemberamu abantu okwatula ebibi byabwe eri bakabona mufo ky'okubyatula eryani eri Kristo. Ogulabye omusango namba 6 kooti ejjudde emisango gyabwe mingi guno namba 6. Fagiri balina sebo na automatic machine mwoyatulira. The Catholic Priest page ya 78 egamba nti weekebejje wonna w'oyagala mu ggulu n'erudawa ku nsi ojja kusanga ekitonde kimu ekisobola okusonyiwa omwonoonyi ekiyinza okumusumululako enjegere za geyeena. Ekitonde ekyo ekitukkulumu ye kabona faaza owa katolika y'e Roma. Era bw'oba okkiriza kino kikwetaagisa ogenda onoonya faaza gy'ali gye mwatulira ebibi byo. Ebyo bannange eno kasita kansomeko ne wano mu great controversy. Wuliriza mukwano gwange, wuliriza. Omuwandiisi agamba faith was transferred from Christ, the true foundation, to the Pope of Rome. Okukkiriza ne kugiwa eri Kristo omusingi, si ye musingi gw'okukkiriza kwaffe bannange. Era omutuukiriza waakwo kwagiwaayo mu Kristo ne kutwalibwa eryani? Eri Papa. Instead of trusting in the Son of God for forgiveness of sins and for eternal salvation, the people looked to the Pope and to the priests and the prelates to whom he delegated authority. Abantu batandikanga kutunulira bapapa, kutunulira bafaaza ne bannaddiini abakukunavu mu kubanga yali abakwasiza obuyinza okusonyiwa ebibi by'abantu. They were taught that Pope was their earthly mediator. Baasomesebwa nti Papa yabagatta n'eggulu. And that none could approach God except through him. Nti teri ajja kutuuka eri Katonda okuggyako ng'oyise mwani? Mu ye ani? And further that he stood in the place of God to them. Nti ku nsi kuno yayimirirangawo mu kifo kya Katonda ku lwabwe. Owuliriza mukwano mu biseera ebyasooka abatheologian bwe batandika ozimba concepts zino ezibuzaabuza abantu. Ayongerako n'agamba nti was therefore to be implicitly obeyed, ng'olina omugondera buttiribiri. A deviation from his requirements was sufficient cause for the severest punishment to be visited upon the bodies and souls of offenders. Singa walinga omujeemedde kyali kitegeeza ogenda kufuna ekibonerezo ekikakali eri omubiri gwo n'omwoyo gwo. Kati wuliriza ekyaddirira. Thus the minds of people were turned away from God to fallible, erring and cruel men, no more to the prince of darkness himself, who exercised his power through them. Sin was disguised in the garb of sanctity. Abantu ne batandika otunulira abantu bannaabwe aboonoona nga bo abakambwe. Mu ngeri eyo Sitaani n'ajaguza muba musinza nze. Era ekibi munnange ne kitandika okwambazibwa obutuukirivu. Kitalo nnyo bannange. Naye ekyesanyu kiri nti bwe twatula ebibi byaffe eri Kristo, ye wa mazima okusonyiwa ebibi byaffe n'okutunaazaako obutali butuukirivu bwaffe bumeka. Bwonna teri kibi kye wali okoze oba kyokola bw'oba weewaddeyo n'okyatula Kristo kyatayinza kukusonyiwa. Kristo akusonyiwa kubanga yayiwa omusaayi gwe ku lwani? Ku lulwo. Teri Papa yali ayiye musaayi ku lulwo. Ne bwaguyiwa ku lulwo teguyinza mutaasa. Blood ya Kristo, musaayi gwa Kristo gwokka. Mukama waffe yeebazibwawo. Wulira omusango namba 7. Tugenze ku musango namba 7. Immortality of the soul. Baabuzaabuza abantu nti omwoyo gukola ki? Omwoyo tegufa. Meme tefa, omwoyo tegufa. Ne bw'ofa osigala oli mulamu. Kozi ani yasooka okwogera ekyo? Ani yasooka okwogera ekyo wansi w'enjuba? Sitaani yagamba nti okufa temulifa, naye mulibanga Katonda. Okwawulanga obulungi naki? Sitaani ye yasooka okufera abantu nti ne bw'oba omubi osobola okubeera omulamu emirembe naki? N'emirembe. Era omuwandiisi wa n'agamba prominent among these was the belief in man's natural immortality and his consciousness in death.
This doctrine laid the foundation upon which Rome established the invocation of saints and the adoration of the Virgin Mary. Oba okiyita kitono. Okuyita mu njigiriza eno abantu batandika okutendekebwa nti abatukuvu tebafa balamu era mubasabe. Kyova owulira nga bagamba Faaza Tadewo, omutukuvu Tadewo tusabire, munnange Tadewo. Nina omukyala gwe nakyalira juzi yali wali bayitawo kizanyiro mu kibuga. Nangamba munaye ennaku zino mbadde nsaba ku mutukuvu Tadewo oyo atera okunziramu essaala zange. Tadewo kale basaba katugende ku ndala eyaleeta obuzibu. Naye omwoyo gufa. Emmeeme efa. Bayibuli eraga bulungi emmeeme ekola ki? Emmeeme efa. Bameka abakkiriza nti efa? Waliwo bana bakkiriza nti efa? Osobola okumpubirako oba okkiriza nti omuntu bw'afa aba afiiridde ddala ng'okiikiriza ekyo? Mwebali abatonotono bambi. Kale efa kubanga Bayibuli egamba mu Ezekieri 18:4 nti emmeeme eyonoona erikola ki? Erifa. Walala n'agamba nti abalamu bamanyi nga balifa naye abafu tebaliko kye bakola ki? Mu Buliisi 9 olunyiriri olwokutaano abafu beebase, abafu bali mu ntaana, abafu tebaliko kye bamanyi, abafu tebakomawo mu maka gaabwe. Ezo zenjigiriza Bayibuli zeekola ki? Zeeyigiriza. Kati weetegereze endala eyazaalibwa okuva mu eyo omanye ebintu bigenda bikola ki? Bidiriŋŋana. Omuntu omala omumatiza nti emmeeme tekola ki? Tefa. Omutwala luddawa nti bw'afa bw'aba mu byagenda kukinyizibwa emirembe gyonna. Eternal torment. Omuwandiisi Ellen G. White agamba nti from this sprang also the heresy of eternal torment for the finally impenitent. Omuntu yenna yafanga mubi ng'agenda kwokyebwa muliro gukalirire maama, which was early incorporated into the papal faith. Papal faith. Naye nga Bayibuli yeegamba etya? Muli balinnyako nga bali ki? Vu. Mala kyesula nnyo olunyiriri olusooka n'olwokusatu. Lulaga omuntu ababi bagenda kusaanawo bafuuke ki? Vu. Era Katonda tasuubizangako bulamu butaggwaawo eri babi. Bayibuli koze egamba etya mu Yokaana 3:16? Mutusomere wamu ffenna. Yogera amaanyi. Weewaawo kyogeza amaanyi. Buli muntu yenna akola ki? Naye akole ki? Obulamu obutagawa busuubiza abatuukirivu, tabusuubiza babi. Okitegedde? So oli waagamba nti omuntu bw'afa, owuliriza, asigala mulamu era bw'aba mubi abeereyo nga bamucunya. Abanga agamba nti n'ababi bagenda kubeera balamu emirembe na ki? Katonda ekyo takisuubizangako babi. Bagenda kufuuka vu ne sitaani munnaabwe ekikolo. Ate ng'enjigiriza eno bannange yamatiza bangi. Naye omanyi gye yasibira? Abantu oluvannyuma yabatwala mu kye tuyita puligatori. Mwagiwulirako? Puligatori bwete we yayingirawo nga bakugamba omanyi ky'oba okola. Eriyo akafo nako kale kookya, kawunya. Manyi balega kookya ate kawunya bubi. Kati omuntu wo oba wadde akasente okitegeera, ffe tumuwa essaala tumusabira. Bwe tumala omusabira n'avaayo mu kafo kali, tuli wa mikwano, kaalinga kawunya. Era oli sikoola omu yagamba nti it was neither picnic. Kali akafo nga togendayo kugenda kwejalabya bwejalabya mb'ogenze kulambula. Puligatori. Naye ng'eva luddawa oluvannyuma lw'okubalimba nti omuntu asobola okwokebwa emirembe na ki? So kati waliwo essaala ezisabibwa omuntu ave mu puligatori agende luddawa. Kati wulira obulabo buli mu njigiriza eyo. Kiba kitegeeza teri muntu agenda kusaanawo mirembe na mirembe. Mwena musobola okulokolebwa. Okitegeera? Mulengera enjigiriza ezo. Ab'ekkanisa ebintu bino mwetaaga mubitegere mudduke Babuloni.
Nembirowooza esobeeramu ng'olowooza nti ne bwe ngenda nga nkola nga bwe nsanze Katonda alinda okola ffenna ajja tukola ki? Purigatori ekyo kyesomesa nti bonna bajja kulokolebwa wa? Ababi bagenda kufuuka ki? Vu. Katumalirize. Gundi emusango ogusembayo guliwa? Guguno. Nga sinatuuka ku guno. Mbadde nkyabazaayo wano katono. Waliwo oluvannyuma lwa purigatori bayingizaawo enjigiriza gye tuyita doctrine of indulgences. Mwawulirako ku indulgence yo? Abaali bawulidde ku indulgence yo mumpuubireko bannange. Indulgence yo. Ayayaya mu indulgence yo wakwatanga akasente ko mwana n'okawaayo n'ogaba bannange. Gundi wange mumusabire. Kale yali anywa walagi mungi ng'ali ku nsi kuno. Naye mmanyi asobola okukyusa. Mumusabire. Kati bo nga basaba essaala gwe ssente olwaziwangayo nga zikka butereevu eri mu bbanka ya Ekereziya. Okitegedde? So indulgence yo zino nayo yenjigiriza endala gye baateekawo ey'okugula obutuukirivu. Obutuukirivu tebugulwa. Mwalokolebwa lwaki? Lwa kisa, lwakola ki? Lwa kukkiriza. Kino kirabo kya butuukirivu. Okkiriza ki? Kikkirize. Haleluya. Kristo yatuwangulira ku musaalaba free of charge if you believe. Preach unto the nations. Whoever believes shall be saved. And whoever refuses shall be what? Damned. Condemned. Kati bano bagamba osokisasulira. Obwe bumu ku bulimba Ekereziya bwe yatandika obuge egimu ku misango gy'erina mu fayiro z'eggulu eziyinza obutaba mu ICC. Wanyina gye tuyita International Criminal Court. Giyinza obutabaayo naye mu ggulu. Kooti z'eggulu zimubanja. Guno. Katulabe endala. Eno etiisa naye erindirira. The papal infallibility and the church immaculate infallibility of the Pope. Nti Papa kati olina kumulabanga Katonda. Kansome statement eno ogiwulize n'obwegeneza mukwano. Another step in papal assumption was taken when in the 11th century Pope Gregory VII proclaimed the perfection of the Roman Church. Among the propositions which he put forth was one declaring that the Church has never erred, nor will it ever err, terikola nsobi yonna according to the scriptures. Proud point from Pontifex ono wachi wa Malala yagamba he claimed to have power to dispose emperors. Tiasobola bafukamiza abasajja bakabaka b'amawanga ag'enjawulo yagamba musobola okunfukamirira ate nagwe njugire yafukamira naye ngenda mubannyonnyola nga mmaliriza. Naye kansome kana kasembayo kagamba nti more than this, the Pope has arrogated the very titles of the deity, that is of God. He styles himself Lord God the Pope, His Holiness the Pope. Alina ekifaananyi juzi wano nga ndaba omusajja azze okutukyalira nga bataddeko ku bipande wonna mu 2015 awo. His Holiness who? The Pope. Pope infallibility nti kwegamba buyinza bwe bwankomeredde nga Katonda bwakola ki? Bwalina naye bwakola ki? Bwalina ebintu byali si byangu nnyo. Naye luno olunyiriri kantusome. Kino kyali kikontalina ddala n'ekya Bayibuli. In fact ono gundi ye Populi ye yagamba nti ffe tutwala ekifo kya Katonda omunene ku nsi kuno. Ffe kyaffe gw'oli kawona emirembe gyonna. Bishop omwawuza agamba takyali muntu Papa omwana wa Katonda omwonoonyi naye alota Christus Kristo omulala mirembe gyonna kabonawo yali waggulu ennyo n'obuyinza kwoyo ow'ekitalo Katonda. Yalina n'obuyinza ku Katonda. Era n'agamba wuliriza kino Papa takoma ku kuba musigire wa Kristo naye ye Yesu. Kristo yennyini eyeesabikidde mubiri. Tibuwa Papa olaba Kristo. Omanyi Yesu yagambira nti bwe mulaba nze alabye nze alabye kitange. Kali wano bagamba olaba Papa olabye Yesu.
okwegulumiza okufaanana bwe kutyo. Kati wuliriza ne statement eno, ye Papa mufuzi atasobya atawabulwa. Kansomeko wano mu Luzungu. He the Pope is infallible ruler, the supreme judge of heaven and the earth, the judge of all, being judged by no one, God himself on earth. Omulamuzi w'eggulu n'ensi, omulamuzi wa bonna, atalamulwa mulala yenna, Katonda yennyini ku nsi. Pope infallibility oba okiwakanamu. Obula bo baatulako atu nti ffe tradition not scripture is the rock on which the Church of Jesus Christ, the Catholic Church, is built. Ffe tuzimbidde ku bulombolombo, ayagala obulombolombo tugoberere. Bannange bw'oba okkiriza mu bulombolombo, fuuka omukatuliki, kuuma Sande, enda oyita abatukuvu n'ebiringa ebyo. Temunyiigira, nze mukwano gwammwe tugenda ffenna mu ggulu, si kyo? Tulina okuva e Babuloni. Haleluya! Bw'oba okikkiriza gamba amiina. Kati wuliriza kino, bino byonna tebandibikoze okujjako nga namba 10 bagikoze. Mugirengedde? Suppression of scriptures. Baali tebayinza kuwangula okujjako ng'ebyawandiikibwa babikwesa abantu buli bayibuli bwe babikulirwa bwe bati bakuteguka. Nze ntera obbawulirako bankubira ku masimu n'agamba bino ebintu bulijjo nga tetubimanyi. Mwebale kuwabula ggwanga, mutubikudde amaaso. Kati neni lwaki kansooka nsome statement kyekinjogeza ebingi. Ano ka statement nakagadde. The noontide of the papacy was the world's moral midnight. Obwa Papa nga buli mu kitangala bweyagala olw'ebyawandiikibwa okuvaawo, ensi yali mu kiki? Mu kizikiza eky'ettumbi. The Holy Scriptures were almost unknown, not only to the people but even to the priests. Sitaani okumanya mugezi ebyawandiikibwa yabikweka ne bakabona abasinga abafaaza. Ayongerako n'agamba nti Satan well knew that the Holy Scriptures would enable men to discern his deceptions. Yamanya nti ebyawandiikibwa bijja kuyamba abantu okutegeera obulimba bwe. Kikyazaako. And to withstand his power, abantu banditegedde ne baddukawo amaanyi ge oba ne batandika okumuziyiza. So kyeyakola, it was by the word that even the Savior of the world had resisted his attacks. Omanyi ne Yesu yamuwangula na byawandiikibwa, si kyo? Ng'amugamba atya? Yamugambanga atya bannange? It is written. Si bwe yamugamba? Kyakola ki? Kati ye kyeyakola n'agamba nti, wanamuwandiisi agamba nti this logic was adopted by the Roman Church. Kyeyakola n'ajjawo ebyawandiikibwa for hundreds of years. Muwulirize n'obwegendereza, the saturation of the Bible was prohibited. Ng'okusanga ne Bible musango gwa naggomola era oyokyebwa nayo. Nnyo nnyini ddala. The people were forbidden to read it or to have it in their houses. Toyina kugisoma, toyina kubeera nayo mu nyumba yo. Owulidde gwe? An unprincipled priests and prelates interpreted its teaching to sustain their pretensions. Kati bapapa abakabona abamu abalinga beeyagaliza obweyagaliza ne batandika okujweteka ebyawandiikibwa nga babinyoolanyoola bituukirize bye balukola ki? Bye baluubirira emirulu gyabwe kaabulanga n'emirulu. Thus, the Pope came to be almost universally acknowledged as the vicegerent of God on earth, endowed with authority over the church and state. Bw'atyo n'ayitibwa omusigire wa Kristo ku nsi okwetooloola ensi yonna. Nze nali mu mmotoka n'omu ku bajjajjange n'aŋŋamba nti oyo yaweebwa ebisumuluzo bya Geyeena n'amagombe n'okufa Paapa. Era abasinga bwe bamanyi okutuusa nga babikudde Bayibuli lwe bayinza otegeera amazima. Kati olw'okuba ekyo Ekereziya yakimanya, kyeyakola n'ewaka n'ekola ki? N'ewera ebyawandiikibwa nga tolina kubeera nabyo. Era ensi yonna n'ejjula ekizikiza. Kyova olaba ekiseera okuva mu mwaka gwa 538 AD paka mu mwaka gwa 1798 Bayibuli ekiyita ekiseera omulabe wa Kristo we yali agenda okufugira ennyo. Era abannabyafaayo bakiyita medieval age oba middle ages oba kye twandise dark ages. Lwaki? Bayibuli ekitangala ky'ensi yali ekoze eki? Ewereddwa. Egyo gy'emisango 10
gye mbadde njagala okukola ki okubategeeza. Kati wuliriza kino, mulimu ebyavaamu bino byonna nga ekereziya emaze obikola. Tulabyeko ensonga 10 zokka. Waliwo ebyaddirira. Biki ebyaddirira? Ng'ekereziya eweze ebyawandiikibwa ekyusizza sabbiiti, ensi yafaanana etya mu biseera ebyo? Abaalemerako nga bagamba nedda, biki ebyabatuukako?